Kuba omusajja ali eyo obadde okimanyi nti basajja banno balina ebintu bye bakola abakazi ne babalemerako nga tebabakyawa. Kati nno bye bino olunaku lwaleero byendeesa. Ate n'abakyala ng'obadde tomanyi nti nno babikola, kumbe nga babikola ng'ate oyagala kunoba, kyokka ate nga ffe abalala byetuyayanira okukola ki okufuna. Mikwano, mbalamusizzaako, amanya gange nga nze Singa Fifi. Mbebaza nnyo olw'okusubscribinga ku channel yange, ate n'okumpagira n'okusharinga out videos zange. Ate mbebaza mwenna abafiisawo akadde ne tusomera wamu. Tuze ne programu endala olunaku lwaleero. Programu egamba nti nno bintu ki abaami bye batukola mu mukwano ne tubalemerako, ebyo ebituleetera okulemera ku basajja. Omusajja n'akukwana n'akuzinamu n'ogamba nti ono simuta era simuleka. Ekisooka mu byonna, omwami ng'amanyi okukyusa ekiwato. Omwami ng'amanyi okukyusa ekiwato ng'abadde akuzina oba ng'azina emmana, omwami oyo takyayibwa bakazi. Nabagamba nti nammwe abaami kibakakatako okukyusa ekiwato mu biseera by'okwezina, kubanga kiyamba omukyala okubeera ng'omutuuka buli kasonda, buli side, n'abeera ng'akola ki, ng'atuuka ku ntiko oba ng'amatira omukira. N'olwekyo omusajja amanyi okukyusa ekiwato, ng'amanyi okutambuza ekiwato, okutambuza ekiwato, kubanga ekiwato ekyo kitambulira wamu n'omukira. Omusajja amanyi okutambuza ekiwato, abakyala tebamukyawa, kubanga abeera amanyi okuzina emmala n'akoona ne kabojjambulo, omukyala n'ayiwa amazzi ga taapu. Okitegedde? Nolwekyo abaami muyige okutambuza ekiwato oba okunyeenya ekiwato. Okugeza, omukyala waba nga badde akuzinamu, yeetaaga obeere ng'omanyi okutambuza ekiwato, kubanga waaba akuzina omuyambako ng'ositula, ng'okola ki, ng'omunonako. Ate ne wano eno mu kuzina ebisenge, omwami aba alina okuba ng'amanyi okukola ki, okutambuza ekiwato, kubanga ekiwato kitambulira wamu n'omukira. Obeera ng'okyusaamu ekiwato nga bwonzina, nga bw'okyusaamu neeno nga bwonzina, kitegeeza omukira guba guntuuka buli ki, buli kasonda na buli side. N'olwekyo abo abaami munnange, si kyangu kukyayibwa bakazi. Era omukazi waabanga abadde yeemamaazizzaamu n'akukyawa, nyabula akunoonya. Ensonga ey'okulala oba eyokubiri, ye mwami ng'amanyi okugwa ebbakuli bulungi. Omwami amanyi okugwa ebbakuli bulungi, oyo takyayibwa mukazi. Era nze nange oyo ne bumukwatako ŋŋambye, omwami amanyi okugwa ebbakuli. Yes, waliyo abakyala abatayagala bbakuli, obadde okimanyi? Naye ate ne wabeerayo n'abaami abatayagala bbakuli, ate ne wabeerayo ne bali nga bannange nga yakugudde ebbakuli, omunoonya yonna gy'alaze, oba tosobola kumukyawa. Buli ssaawa oba owera nkolokoto nti nze omwami wange, omwami wange, naye nga toyogera kyama, naye nga munnange ngwa ya bbakuli. Omwami amanyi okugwa ebbakuli n'akunuuna akajanja n'akuggyayo amazzi, n'akuggyayo amazzi, oyo takyayibwa. Abaami abamanyi obukodyo mu kugwa ebbakuli bulungi, eh? Bulungi, abo tebakyayibwa bakyala. Ensonga endala, omwami ng'amanyi okusumika bulungi omukira, eh? Ng'omwami amanyi okuguyingiza, okugubinula, okugussa, okugutambuza munda mu bisenge n'akutabulatabula, nga ne wooba mukalu amazzi aganoonya. N'olwekyo abaami abamanyi okusumika omukira, okusumika embolo bulungi mu mmala, abo tebakyayika. Omukyala akulemerako oba waaba akukyaya akunoonya, oba okitegeera? Nolwekyo abaami muyiga ensumika y'embolo ng'obadde ozina emmala, yiga ennyingiza, oba okitegeera, n'entambuza, entambuza y'omukira mu mmala kintu kikulu nnyo mu kwezina, era nga kisobola okukuleetera omukyala okulemerako nagamba nti sikuta newembanza. Ensonga endala yensonga y'okubeera n'omusajja nga mutetenkanya mu ssaawa y'okwezina. Katugeze ng'omukyala mukalu. Omwami n'atetenkanya, waliyo abaami bambi n'akulaba ng'oli mukalu, at least n'ateekako amalusu ku mbulo n'atagikusonseka nga nkalu, oba n'akukombayo okwo ofune kutuzzi, oba n'atetenkanya okulaba ng'emmala ekola ki, ng'ebisiwala asobole okugiyingira nga mbisi aleme kkulumya. Abo be bayita abasajja abatetenkanya oba abayiiyayiiya mu nkwezina oba mu nsonga yaki y'omukwano. Era omusajja atetenkanya y'oyo amanyi nti omukyala alina okumala n'akuyiiyayiiya atya asobola okuweeweetako ku musino olwo alabe ng'okola ki ng'omala, oba n'asibako ku mazzi ye waaba amala asobole okulaba ng'akulindako gwe omukyala. Omwami bw'atyo abakyala tebasobola mukyawa. Abo be bayita abaami abatetenkanya muki mu mukwano. Asobola okukola ku masaagi, asobola okuweeweeta ku mmana bulungi n'etoba nga tannagiyingira. Be batetenkanya, so si bali eri ababamuka obubamusi ne bayingira emmana. Abo nno babakyayirawo nga bbe, naye oyo nedda. Ebyo nno byebintu ebireetera abaami okubeera nga tebakyayibwa bakyala, bye bakola mu ssaawa yaki y'omukwano oba y'okwezina. Ensonga endala ye mwami amanyi okugaba. Abaami abagaba tebakyayibwa bannange. N'ogwa ku musajja ng'amanyi okugwa ebbakuli ngamba okwogera bannange, ate ng'amanyi okusumika embolo, ate ng'akyusa n'ekiwato, ate ng'agaba ne ssente. Anti buli woowooma n'akufuuwa, oyo n'omusajja bw'atyo takola ki, takyayibwa, takyayibwa. Omusajja omugabi. N'olwekyo abaami muyige okugaba, mutugabire ku ssente, oba mutugabire ku birabo, mutugabire ku kintu kyonna. Omukyala wabanga omuwa nga tolinda omukyala kukusaba buli ssaawa, kusaba kusaba, ng'osobola okuyiiya n'omuwa 5 oba 5,000. Bambi omukyala kimusanyusa nnyo. Era oyo omukyala tasobola kukukyawa, afiirawo, afiirawo. Bannange, ebyo nno byebintu ebireetera abakyala okwesiba ku basajja ne batabavaako. Okitegeera ng'omusajja agamba nti omukazi yannemerako, nange sibayisonga lwaki Fifi yannemerako, bannange taseguka tagenda, namukyawa naye annoonya buli kasonda. Okitegeera ebintu ebireetera abakyala okwesiba ku musajja, ebyo bye batukola mu mukwano, bye batukola mu ssaawa y'okwezina, byebyo nno bye mbamenyedde. Mikwano, mubeere bulungi, musiibe bulungi, musubscribinge, mulikinge. Mbadde Ssenga Fifi, era nsaba bannange musharinge videos zange, muziweeko abalala nabo basomere wamu naffe, naddala abaami muyige okutetenkanya mu kwezina.